mkulu gobeta abana wango wafukumulide ebintu gwenkuwechi kitange ensonga za tutwazi kwa somu gunjuza singa bagunjuzu kutwasa nga mchisakate oyo senga naba anjola jali wa mamba oyo getwawe barua mpulira na tugamba tajajitu sabulonji era pe barua getwawe andika ntumbulira abantu bwe tunajja nabo chovudola banga senga nzenga nzize nabo bonnawe mpulira najiwa senga kitange yangamba ntagenda kubeera mizimbo jine jiri wabweru neja kuba o madinisa zone machende nzikiriza tata yanga mantu wano njogeranga bitono sijanga na basa ogenda kulagira mulagira ji era kati nange gwenni eza mugura banyinanze amamwe mukakane singa wa muno singa na nyini nsonga walira yabadde yatuseda kakati singa abantu abo bamanyi bamanyi ko bamanyi bulungi nnyo ndansa nsukula bawo betanaka inandoza mufano senga pamulie ku kigambo kye kibala musa balamuse ko senga balamuse za benyu kwano kale senga bangala nyo akati senga bangabye ino musigire boye buli ino musigire banange de chabuniga kale muzira lokutwalira musigire yetumboze bidaka bidaka kakati no moto kidde bigawo bya senga mbe olide mukuru wa mwe abagenya abakola shi kitange nzikiriza fa bangu likane tambulya mu kukiriza bwe kutyo ebono oluyimba erujja n'amaaso agabadde gaganya okulaba galaba mu linnya lya Yesu sada katonda omulamu galubindi nzireesi n'akabonero naye nga mmanyi temuyina okukkiriza okutayinza kugaana maaso gamukolao kale twanguyiza olugendo omulenzi omulabe mangu kubanga omukolo gugwemisana mulinnya lya katonda omulamu kaakati mwana w'amaani kati olaba bulungi gazibuse aleluya Chana chidenzi chwilba, chari emmere era ne kinywa amazzi, anti kifaanana bulungi, era bwe kityo kyatwaliddwa mu nnyumba okuzaalibwa n'okutumibwa omwana. No kyemwandi yetaze mwenna okubeera nga muwulira bamaliriza okukola ki okumuzaala era nga musanyufu ndooza ne batabawa mmere ne bagenda ndooza tugenda omukolo gwedi bamuyina okulya emmere yammwe senga yatutegekedde tuba tulina okulina okulya emmere ya senga oli otya munnange ndi bulungi mukwano oli bulungi weebale kunyirira suuti na kanzu
tubikole bibeje olina kulusanzo otye nakululunji nyo tuli basanyufu nyo lwa nsonga bakiriza okutuzaala ensonga lwaki tuli basanyufu olwaleero banyonyole gwani obeera wa owulira otya okubeera nga bakuzadde tugenderawo mpola mpola amannya bampita walakira wiruba nga mbeera mukono ndi musanyufu nnyo olunaku lwaleero lwa nsonga mbadde nkyagala mbadde nkirowoozaako ebbanga ddene kyassanyu nti maze nenkituukako mukama wa buyinza atuwadde obudde obulungi naye n'omukolo we tukyatuuse gukyatambudde bulungi tuli basanyu nti senga abakkiriza tuzaala ne muzeeyi nakkiriza yessanyu lye tulina olwaleero kitutya bbanga kyokubeera ng'olina enalulungi Flavia myaka ena wilba ensongo zanguyiza olama yogenda kunga myaka asatu omusanzi otya mwana muwala talina nnyo tabu mulungi ensonga lwaki nzize wano era senga mbadde ninamu kyeninamu kyonna salibadde wano olwaleero kati omuyita otya ewaka okozesa lina ki mita bebi Baby fula nga weesiimye okay kati omusuubiza ki kino kiwedde Baby Flavia nkukakasa olwaleero nakusuubiza nti ngenda kukikola olabika wali tokikkiriza nti nakikola nekyamukisa mukama atuwadde obusobozi ne tukituukako olwaleero manyi waliwo kyosinga okwagala mu bulamu bw'ensi eno ogendako ku lutikke namirembe ekyo nkikusuubiza ngenda kikukolera nga mukama ye mubeezi waffe ntuuse ku senga ow'ensonga mpulidde ne bamuyita senga mutiini oba lwakuba alabika bulungi senga mutiini munange mwebale kuteekateeka lunaku bannange ekitiibwa kya mukama nakwerabirira amiina naye naawe webale kwerabirira kuba onsukulumyeko okyali mbooko nnyo ennyabo omugole wamuteeseteese yesaawa agende omugole twamuteeseteese bulungi era yesaawa agende afuuke omukyala mu maka ennyabo sinze disimba kuki esera nasinze disimba kumubuulirira nnyo atambulire nnyo ku katonda kubanga na kino kyennyini kyatuuseeko leero kibadde kisa kya katonda era ensonga zijja kutambula bulungi nga mukama ye mukulembeze ennyabo tuyanzege gwe sengaani amannya gange nze Naroga Sara nga ndi senga wa Flavia ennyabo kati nyima kokonyo nga bwe nfuluma mu mulyango gwa mama ngenze kusiba na mpombo manzi fumira omulungi eyansima kale nno mutuuze otubuulire era omulage bano abataabaddeyo abooluganda mukama waffe yeebazibwe baneeru n'olunaku lwakusanyuka kituufu naye ekyamazima kino kyetutuuseeko mwami tusanyusa okulaba mune sanyusanya okulaba bannange bataata basenga bali wano bakulaba bamaama bali eyo gye bamaama bali mu nyumba bakuwulira ab'enganda mwenna weebali n'abatakansi bonna weebaliwa ekitundu mpulira bishopu bakulembeze baffe mwenna mu ddiini abayise mu mazima ga katonda mugulu ono ye mwami wange ku lwa muwala wange Flavia Nakazi nakyo oli siriyasi siriyasi taata omusajja ng'anyirira mulala kituufu